Nga poliisi ey'ebidduka egenze mu maaso okuba nga ekola ebikwekweto eby'enjawulo, okuba nga ekolesa speed guns ate n'okuba nga ekolesa kamera zaffe enkesi okuba nga ekwata abo bonna abavuga nga bayisiza speed eragiddwa ku nguudo. Tugenda mu maaso okuba nga tukola ebikwekweto ku motoka ziganyegenya oba eziyita emmotoka enkadde ezitambulira ku makubo zino, ezimu nga tezisiba bulungi, ezimu nga nkadde, tezirina mipiira n'ebirala. Ate mu ebyo ebikwekweto tugenda mu maaso n'okuba nga tuggyako ebinkumu abo bonna abakwatiddwa nga batamidde ate nga bavuga. So ku checkpoints zaffe ezeetooloola Kampala tukebera abo abagoba b'ebyo ebidduka ebyogeddwako ate abakwatiddwa, era wenjogerera twakakwatako abawerawerako nga bavuga buses ate ne batwalibwa mu mbuga z'amateeka okusinziira etteeka bwe liragira. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.